Yes, Kul PROJOURN Media ng'omukulu jeno yoweeritibwa ebaluwa Museveni akola buli ekisoboka okuleetera Bobi Wine ateeke ate abantu mu mbeera ez'okudda mu kalulu ate kyaddaaki ng'ayise mu Mathias mpuuga abavaayo ne bategeka olukungaana ate ne batandika okufulumya amawulire nti omukulu Bobi Wine yabadde mu lukungaana olw'okubaako engeri gye bateeseganyamu mu ngeri gye bagenda okutandika okulondamu akalulu. Bobi Wine yavuddeyo olunaku olw'eggulo ne statement gye yagambye, statement of clarification ng'eva mu kibiina ekya Nuupu. N'agamba nti statements nnyingi nnyo ezibadde zitambula nga mwattu zitebuli nga kye bayita electoral and constitutional reforms era nga ziva mu office ya lead of opposition Mathias Mpuuga. N'agamba naye ekibiina kya NUP kikkiriza nti Uganda yeetagira ddala amateeka oba ne policies ez'enjawulo omuli better electoral reforms. N'agamba nti naye mu regime eyakati ey'amasasi, regime ey'amagye, regime ey'ekiwamba abantu ne regime essaawa zino eriwo, bino byonna ne bwe mubiteesaako eby'okudda ku ballot paper, eby'okulonda, eby'okukola ki mu free and fair, tebisobola kubeerawo ku regime eno. Nozowulira wakakasa. N'agamba bana basajja ba blockinga buli kimu, toyinza kubaako ky'okola nga kitambulira mu mirembe oba mu mateeka. Era Bobi Wine avaayo n'agamba nti kyamakulu nnyo abantu okutegeera nti bino byonna ate byategekebwa omukulu Mathias Mpuuga ng'agezaako okukola kye bayita consultative oba okwebuuza ku bantu ab'enjawulo, so si kutandika teekawo mbeera ya kuba nti bazze abantu mu moodu ey'okulonda. Nedda Bobi Wine agamba ye yagenda mu meeting ya kumwebuuzaako ye kyalowooza. Era endowooza ye mwagiraba era nagibawa olw'ensonga nti ye yagamba bino byonna tujja kubyogera tubikole, naye byonna biggwera ku kintu kimu, gavumenti ki etwala eggwanga erya Uganda. Weba ekyali etwala eyo gavumenti, byonna bye muteesezza mu electoral reforms bye mukkiriziganyizaako biba bya bwereere. Era n'abagamba nti ye ebyokulonda yabivaamu era tabirimu, n'ekibiina kye ekya Nuupu tebakiteekanga mu ssaga ng'ezo. PROJOURN Media.